Yose tiba habulwa rutaba isirwa muzei zedde nsiereta nsanga bisire mutabani wakarekeze alina ensigo zasize mu Uganda eziwere 10 zazadde mu bakazi abenjawo atachazana nchiddamu Janet njagala kuchuliza bulungi bawo goita bawo aina amana 10 no musobye mu bakazi abenjawo nenga abasingo mu bazadde mu Buganda region. Abakazi bano bazadde mu abaana sigenda bakuwa mu alfabetiko yaabo nina awe ekimanyi manyiko bumanyi nabagamba buli mukazi yena gwolya nga yogeza maanyi either minister oba MOP oyabeera mukazi wa Museveni nkiddamu buli mukazi kula mu government either nga yogeza maanyi oba MOP obanga bensimbi lwata ko kyamukola oyabeera mukazi wa Museveni njala bayisambwa musontegere abantu bano buyiza bawujja luddawa njala kuba wayo ebyokulabirako ebirala. Information drone was uploaded bitabo ebikusifu zanda zente na Museveni aina abana makumi abiri mu parliament. Museveni aina abana makumi abiri mu parliament abekyama ngatiri abamanyi naye kubangu yizako njagala balaga ko omukyalo omukubanja gadde bayisambwangu musoke mutegere bulungi nyo ensonga zenjogera ko muzitegere bulungi nyo waliwo omukyalo ono wewe yukwe bamuyita Diana Mutasingwa. Diana Mutasingwa simanyo bajene kyo mumanyi onono minister wa mwana wa ministeri seyo ono Diana Mutasingwa mwana wa Yoseli kibahabula utabasilwa mtano wakare kiziyo muku wana ba MP abali mu parliament. Diana Mutasingwa mwana wa Yoseli kibahabula utabasilwa mtano wakare kizi genda ku Google teka mu erinya Diana Mutasingwa MP wewe yukwe ono yomuku wana ba Museveni abali mu parliament aweza mu abana makumi abiri wakitegira bulungi awezamu abana makumi abiri nga bonaba MP oyo Diana Mutasingwa batamumanyi MP we uyekwe ya muzaleyo ne mubuze mama we yantajja mukubulya nga kibule watakubulya mama we era mujategera bulungi nnyo nti omusajja ono ensiga agikoze ne mwe ali mukutta bana bamwe baba weddagala fu bakuba empiso ye bana abana bazaale ndozo mukitegedde bulungi genda ku Google teka mu erinyere baita Diana Mutasingwa yamuno ndokubera minister nenga atono mwana uwe wa muntu mbwe ochitake ndabunji ono Diana Mutasingwa mwana wa Museveni wa muntu mbwe nabala jukina nabagamba bantu banji wa memoro za nti nimba nimba gamba gundi mwana wa Museveni muganti nimba gundi mwana mujja kitegera mpola mpola era abana bano baina protection etagambika amateka gonna gabiddwa mu Buganda buli mwana Museveni guyazara aina ke chapa aina kone enju nensibi bazifuna sente zonna eza supplementary budget ze mu state house zigenda mu bintu bisatu bino wamanga okugula amataka okulabiriza family ya Museveni eyabana basuke 10 privately nga tegere tegimanyi okusasula ko bambega abali ku dali ensi yonna aba SFC na ba SO abali mu nsi yonna abagabo obutwa jemiri mweji era buli emba pale wosa bogama osaininga supply mu state house abantu abali bali abantu nga batano abali nokulya kuseleza omwomo solonga lanchi kubanga ebintu bisinga byonna government yebisasula esasula amazzi esasula abakozi abali yo sente zonna za masasula billions and billions of money zigenda kwani kugula ttaka yabana ba Museveni kusasulira abana ba Museveni bana 10 plus nokusasula bambega bonna Museveni bakozesa ndizo mukitegedde bulungi nnyo genda ku simu yo teka momo na kubaita Diana Mutasingwa mu posting ono mwana wa Museveni mujja kitegera nti aidaba na 10 plus nga naba MPs ba makumi ya abiri mwe bali mu parliament nga nono kwali nabala mujja bazula sagala balu isawo kuba information jemba wa njagala mugende nga mujinonyereza ko mu mwindika musoke mutegere bulungi ekigenda maso mu gwanga kati wano we wali okulya nokombe sowani we mbadde njagalira omukulembeze wa Fulbright Kyagulanyi Center monga sindagira ku information idala ngende bulungi nnyo. Alright, njala buli muna Uganda likono ngo wagire enkyuka kyuka nabagamba muvuko kigeyo kibaita diversion ekigambo kibaita diversion kye tuyita divide and rule blackmail Museveni yasinga okukikola mu nsi yonna teri yamu kimusinga nabalabye wiki namba muli omulimu emito simanyi nupu bagitute kyagulanda kya president wa nupu please nabagamba mwege ekigambo kibaita diversion anything Kyagulanyi kyatayogedde oba Joel Ssenyonyi oba mufumbira don't give it time nkiddamu
ekintu kyolo sinyi chatayogedde mufumbira obanobati chagula nyi senta mukale ne jeno secretary wisi luongoya bubati batadi kintu ku social media nga NTV ekiranze NBS Simanyi bali ba blogger ba enali mu don't waste your time ne popular za maulize ezi Simanyi new visual ibuke CBS don't give it time. That's what we call propaganda and blackmail. Ekibiina kya National Unity Platform kibiina ky'abantu ne kooti yasalawo negamba ekibiina we kiri butongole kibiina kya National Unity Platform era Robert Kyagulanyi Ssentamu ye nannyini kibiina ye president w'ekibiina. Ono mukulu kibalamane banne ba state mafias ba state agent don't give them time. Kati mwagala kumanya genesis w'olugero luno olugero luli bweruti. Omukulu kibalamono is a state agent mukulu lwono fasigenda kuogerako ati kibalamani njagala ofinga weddukanira. Kubanga in fact nakendele wakubuze chikachu nga tosola kuogera chikachu wandiba gomu kubasajja ensole ezili mu Buganda. Ebyobufuzi bituwano okuvomya omuzza basajja mmwe njagala ofe nga wetanakira kisajja gwe. Njagala ofe nga wetanakira kisajja gwe. Kuba mbuzabuza bannayuganda okutuuka ku seri ekikula ng'ekyo. Abantu bakoo kanjala bagamba ekibiina kya National Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president wacho kina general secretary kina spokesperson kina emikutu kwe kiteeka amawulire any kind of news from New Vision Bukedde NBS NTV CBS BBS Telefina n'emikutu gya bablogger bona ba and please tejikulumya mutwe it's divide and rule propaganda and blackmail ekisokera ddala ani ali embabega w'ekintu kino muhoziraga lukwata junior yale ekintu kino era ng'ensimbi ezikola ekintu kino zikitambuza zayise mu kagege nyereko Muhammadi gwe bayisizaamu ensimbi zino era programu zonna yazikoze bulungi nnyo ez'okukyankalanya n'okuleeta propaganda oyenna ku social media n'okusasula mawulire gonna n'okusindika oyo mukulu Kibalama atandike okwogera omukulu ono yabadde mabega w'ebintu bino byonna. Yindako omukuru ono yasasula sende zino nokubira ebintu bino bina mbongo mayisimenga asere ko Muhammad ono mbafya naye oyo wait a minute babadde kimu kagigego badde ki oyo kagege yali yasasula ebintu bino byonna okuba nti bibeerawo so mumanyi nti bwasirika abalina ebirala bya pulaninga kubanga state agent ayagala mu minisita oyo Sereko Muhammad yali mbintu ebyo so temwewuunya sente zino zabaweereddwa okujja okukola ki okutandika okuleeta propaganda kati njagala bategeeza ekibiina ky'ebyobufuzi kyonna mu Uganda kirina ssemateeka wa kiyitu ta constitution. Constitution awa obukulembeze mandatory oba mandate eyokubeera mu bukulembeze emyaka etaano ne baddamu ne bayita olukiiko okukyusa obukulembeze oba okuddamu okuzza obukulembeze obujja obuba buliko. Robert Kyagulanyi Ssentamu yakabeera president wa National Unity Platform n'emyaka ebiri teginnawera kansubire tuli ffenna. Kati ogamba otya nti gwe wazze n'okyusa obukulembeze nga sigwe secretary general one sigwe secretary general kyekisooka sigwe spokesperson two ekibiina kyokande ekya NUP si kye kiri ekyammwe kuba ekyammwe kiwanvu nnyo kyaffe kya nnyukuta ssatu ekisooka secretary general ne president be balina obuyinza okuyita olusirika lw'ekibiina okukyusa obukulembeze after 5 years Robert Kyagulanyi Ssentamu yakamala mu bukulembeze emyaka ebiri kyekisookera ddala ekyokubiri bwe tuba twogera ku nsonga zino twogera ku bantu bano wammanga mu kibiina kya National Unity Platform omukulu gwe bayita Singa si mumbeera NUP kubanga talina na kifo kyakiikirira ne kakiiko akavuga NUP taliiko ono iso agent mumumanyi bulungi nnyo tugenze ku Kibalama ono naye yali omu ku bakozi ba gavumenti gyebuvuddeyo kubanga yali avuga lwahaka na Rugunda tegedde bulungi waliwo omusajja omunyankole yabadde akolanga spokesperson ono tugume lawyer mufere emisango gya Museveni gyonna gyabaddemu egyenkukutukulu district naddala wansi ewaabwe ono tugume yagibadde nono iso agent bano bibadde kati temuddamu kuluma mu 20 Simanyi ono yazina agamba kino ekibiina official kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu ya president wacho teri asobola mujjako kati bwe bakubye eggoolo kyekino kuva yogamba nti ate ekibiina twetukikiriza kigende mu iPod no Robert Kyagulanyi Ssentamu yagamba openly me I'm not interested in going in what in iPod because iPod is Museveni
Techibade chibade nyontu. Whenever you hear a word iPod, manya that is a state funded group. Techibade makatibia kubie gole minundi esatu. Echisoka. Toinza government president general wechibina gobayi taruba chagulanyi sentamu. Tomu wandikido officially. Njagala chibade amane basiruba no. Mulete baru wajimuandikide chagulanyi sentamu teriwa. Njagala mwuchibada ma. Muandikide. Ebaru wajimuandikide secretary general eriruda wa teriwa. Njagala mutulage minisize mwa tudemuze mwa wandise nti mwate siza kuchino na chino bachagula nisete mwa mwa invitings. How dare you mwoganizinze retreat ye chivina ngate president ya chifuga taliko sekutari jeno talichiriko seka mwa talichiriko ngate previously guwe njini chivuma mwa gamba nti state eva koze sa okogena ewe gabi bichamu elu bachagula nisenta mwakati brain is a monkey teo varumi ya mutwe. Nchida mutewa rumia mutwe. Chenda baga amba batamanyi Museveni. Mujia kuruonga munu mwomu. Chufuna zulumu tula ninyo na kazi kanyi ngamba. Kabavuge spidi muna ategira. Sile kwa dame wakachi nchino ni muhozi. Nchida national platform chivina chivina.